Kyosiga omulungi tukwaniriza nnyo nate mu programu ya Fene Nkanzi Kyosiga ky'okungula. Tukyagenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'okulunda embuzi ez'ennyama ku musingi ogw'obusuubuzi. We twakoma nno jjuuzi, omusomesa waffe Dr. Semanda Amisi yali atandise okulambulula ensonga essatu buli mulunzi w'ateekwa okuteeka essira okusobola okufuna amagoba mu bulunzi obw'embuzi. Ekintu ekisooka kituyita management. Ekintu ekyokubiri bakiyita nutrition oba endiisa. Management eyo yendabirira, nutrition eyo byandya. Then noddako kye bayita genetics, omusaayi oba olulyo. Ebintu ebyo bisatu tosobola byewala. Ekimu bwe kivaako, ebibiri tebisobola kwewanirira. Bw'oba oyina, kankuwa example. Oyina embuzi nnungi, oyina omuddo mulungi, oyina ekiyumba kibi, no ne manager wo nga mubi. Zigenda kubaawo zirye bulungi, naye zijja kulwala. Ekiyumba kyonna wakizimba, kyajjula, tekiyita mu mpewo, omusajja akukolera mukyafu, kati oyina emmere, oyina n'omusaayi omulungi. Naye management teriwo, kitegeeza ebisolo era bijja kufa. So, twetaaga betwaliise abalonga abo abasatu babeewo. Ku nsonga y'okuzimba ennyumba, Musawo Semanda yatugamba nti ennyumba eteekwa okuba ng'eyisa empewo ekimala obulungi ate ng'eyawuddwamu emirundi ena. Ekitundu ekisooka embuzi we zizannyira, ekyokubiri we zifuuyirirwa, ekyokusatu we zisula awatatuuka nkuba, ate n'ekyokuna obwana obutannaweza mwezi obukuumirwa. Akayumba k'obwana twagali tukateekamu ebisubi busobole okusula nga buli comfortable, busobole okukula. Embuzi zino zimala mu kayumba kano omwezi gumu gwokka n'ozita. Embuzi ey'omwezi ogumu eba esobola okukola kilo nga 15 live weight. Kitegeeza eyeba esobola okwerwanako in case ekiro enkuba etonnye, esobola okwerwanako n'ekola ki? N'eyingira, esobola okulwana n'endala n'eyitawo. Ensonga lwaki tubwawula buno bunafu? Singa enkuba etonnye ekiro, ziba zigenda bulinnyalinnya buffe, enkuba ekakubira ebweru. Buli embuzi lwefuna stress oba okutawaanyizibwa, immunity yaayo oba obugumu bwayo bukka. So in case mulimu obulwadde bonna, esobola okuba nti ebukoze eki bugireetera okuovertaking omubiri. Abantu abalowooza okukolera seminti embuzi si kirungi ate era tekijja kukola, olw'ensonga nti omusulo ogwali badde gugenda gujja kutuula. Okujjako bw'oba ogamba ate bw'onaakola ng'otaddeko kaniiru, zijja kuba teziri comfortable nga ziseerera ssaawa yonna ne zigwa. Embuzi tejja kunyirira. Ensonga lwaki embuzi enyirira n'egejja eba eyina emirembe. Tetwaliise comfort. Njogerere ku kintu ekirala, abantu abalala bazimba ennyumba eziri raised oba eza waggulu. Ensonga lwaki ozimba ennyumba eya waggulu, omusulo n'obusa buyitemu bukke wansi. Kakati ate ggwe n'okola waggulu kye twaliise flo oba ekitanda nga temuliimu butuli buyisaamu musulo. Kakati ne oba nti ekyakugambye okuzimba ennyumba ya waggulu, ensonga teriiwo. Ku lw'ensonga ate okozeeyo ettaka eddala waggulu, then abalala bakizimba ne bakiwanika ate ne baleka embuzi ziyingire wansi w'ekitanda. Kakati kweko kwe bayita okwoza n'oyanika mu ttaka. Oraisinze ekiyumba embuzi oziyambe zireke kuba mu busana musulo, ate olese okuggala wansi ate okkirize embuzi ziyingireyo. Ezo zonna ssente z'abalunzi bwe zikola bwe zoonooneka. Bw'oba ozimbye ekiyumba kya waggulu, lekamu gaapu
omusulo n'obusa buyite mu bukke wansi. Ate ebuka wansi teekawo okuziyiza embuzi okuyingira wansi. Okubeera mu ebyo biki bye wagiganye okubeeramu. Ate bw'oba ozimbye, making sure nti owanise waggulu omuntu gy'asobola okugenda n'ayeerayo wa wansi. Abalala bagamba embuzi zeemenya ebigere, zimenya amagulu, kituufu. Naye embuzi bagamba nsiru. Naye ng'embuzi ngezi. Embuzi terinnya weetalaba okuggyako ng'ogitaddeko pressure oba ng'ogikase. Katugeze gapu zino muziraba. Okase embuzi ogifuuyirira wano, ogitaddeko pressure, tejja kutunula weeraba era ejja kuteekamu okugula ekukoleki ekumenye. Kye kiri kye nagambye, teekawo we bafuuyirira nga kiri wansi. Embuzi zeenyige wamu, tewaliwo obuzibu bwonna bugenda kubeerawo. Naye bw'ogezaako gifuuyirira waggulu, zigenda kulwana, zeemenya amagulu. So ekiyumba abantu bakitegeere bulungi, nsonga nkulu. Olwaleero essira tugenda kulissa ku nsonga ey'okuzuula embuzi ez'olulyo singa oba ogenze okugula ensigo mu balunzi. Ate n'ensonga ey'okubiri kwe kulabirira embuzi zaffe ezo nga zituuse ku mafaamu gaffe. N'olwekyo ekitabo kyo n'ekkalaamu bisembeze kumpi w'otudde oyige nga bawandiika ebikulu ebyo by'oyize ebinaakuyamba okwejjukanya onaaba ng'otandise okuteeka mu nkola. Bannaffe aba Prime Power Uganda mu ndeeba be basasulira obudde buno obwa pulogulaamu Kyosiga Okulunda. Kale nno tubeebaza nnyo nnyini ddala era buli munnakyosiga eruuyi eyo gy'oli tukukubiriza okubawagira nga mbagulako ebintu byabwe ebifuuyira n'okufukirira ennimiro n'okukola ebintu ebirala bingi tusobole okutumbula omulimu gwaffe ogw'obulimi n'obulunzi okusaako n'okuuma obutonde bw'ensi. Prime Power Uganda tusangibwa mu ndeeba ku Najja Building tuliraanye Bank of Africa. Nga tusuubuza ate era nga tutunda kimu kimu ebintu omulimi byandiyambisizza n'abikozesa mu bulimi n'akozesa abakozi batono ate n'asobola okufunamu. Mu Prime Power wano tuleeta ebintu birungi nnyo. Oyinza okubeeyo ng'ogamba bino bintu by'abagagga, bino ebintu bya mulimi atandika. Gwe kasira weewaayo mutima ne weekkiririzaamu tekintu kye nkola nkyagala ojja kisobola. Twabaggulirawo akawunti mu Prime Power, omuntu ayinza obutasobola ssente z'awamu. Ffe twabaggulirawo akawunti z'oleeta ze tuteeka ku akawunti yo ne tukuwa lisiiti n'oba ng'omalayo ekintu kyo n'oba ng'osobola okukikozesa bulungi. Kale katusimbule n'omusomo gwaffe ogw'olunaku luno olwaleero. Olulyo lw'embuzi ennongooseemu nga musawo Ssemanda bwe yatuyigiriza ku mulundi guli lwe lusinga obulungi mu kulunda kubanga embuzi ezo zikula mangu ate nga zigejja nnyo nga na bwe kityo muvaamu ennyama ewerera ddala. Eyo y'emu ku nsonga lwaki abaguzi naddala abakinjaaji oba abaziteme ennyama bettanira nnyo okugula embuzi zino musaayi mutabule. Naye nga bw'omanyi abafere nabo akakisa bakeeyambisa okufera abantu ne babaguza ebitatuuse kubanga kye bagula wattu baba tebakimanyi bulungi. Wano nno musawo Ssemanda agenda kutuwa obubonero omuntu kw'asinziira okuzuula embuzi entuufu ey'okulunda. Ono bamuyita Savana omulabi yenna mwevu. Savana omutwe gwayo guba sharp, amagulu gayo gaba manene ag'omu maaso ebeera mpanvu, amatu gayo mawanvu ng'ate ne height kino kye twaliise height ey'amagulu eba weeri. Kati embuzi ng'eno katugikebereko osobola ogikebera wano n'omanya emyaka gyayo. So kati embuzi eno gy'olaba eri myezi munaana nga bweri esobola okukola kilo nga 35 obaana kweno size gyeriko okiwuli
Neba jikuwa ojisi tulandoza. Neba na abasara buwakebe ku masava somoro kukula chi. Okumanyi. Kati embuzi eno, 87.5% jewa ita third generation. Baji zara between a local and a pure neba funa 50% inga nkazi. 50% neba damu neba jua pure. Nekola 75%. Amatuga waga imirideko half, nga half the same. Kati eno, 83rd generation. Kubola ba matuga kaka, negatuka kichi, kukalevu. Kati embuzi eno nzungu. Chicho tunurida, nti ejayo traits oba endabika. Embuzi nzungu pure, yavayo mkwalite ya loko. Kubanga loko, obugulububa butini, eba nyimpi, nga ka face kagwamu. Kati eno jiraba, face, eri sharp, amatuma wanvu, mpamvu, ngane waguru, ngane wansi nchi, mpamvu. Kati yao, botunulira weight yayo, noji gata ne miaka jayo, olabi la dalanti embuzi eri improved. Kati yene embuzi nunji, okutwala, okubreeding sa, obo kusobolo okuzaza. Kati yene savane chirunji cheina, nebo ojiwe nkazi nganziru gavetia, ezala bana beru. So, checho chenja galo manyi. Okujia kechi lala abantu echisingo batabula, savana, nebo eba pure kati ngeri, amatugayo galikobu spot obwa black. Kulikobu spot obwa black. So, ubo sibu zibu, kasteba anti yonanjeru, bunobu spot bunobu mula obwa black, tebu inatabu, nemu pure, bujiramu. So, eno si pure, kati okutuka close to pure, oino kudamu eno webankazi atino ujua pure, nekola fourth generation neyo no damu nojuwa te pure atene ekola oba fifth generation like that paka wetuka ku 99 otherwise tosobola ku eliminating amusaino ganti mbreedinze kuva mu loko etuki de dala ku pure kakati eno breed ya boa ye mbuzi eina omutwe nga mumyufu n'omubiri gwonna mweru. Embuzi ezo bw'otunuulira speed kwe zikulira kyetwaliise growth rate esobola okukola grams ezituuka mu lukaaga buli lunaku. Bw'otunuulira chest yaayo ero giraba ng'eri wide, amagulu gaayo manene, amatu gaayo mawanvu. Tunuulira face nayo eri sharp. Kado tunulire height yayo, tunulire ne length. Na yo ya third generation. Zifana gana ni savana. Eja ule riwo, just color. Then ine libido ntienu, saboa, libido ya yeba wansi. Amanje, soboro serving embuzi nga asatu. Ate savana ni serving embuzi ameka. Atano. Na yenga botunulira speed kwe kulira. Botunulira maturity weight, jekola. Zona zisobola kukola kilo 12 live weight. So zona mbuzi nungi. Uwe wangu, tuwe yanziza nyo njini dara tuwe yanzi game sa osemanda. Okutula mbulu nje nsonge yoye yobubo nero. Ila andoza mnachi osiga mnange, oteke debulu nje. Katino chiri joli, okusala ucho ya gala, mkulunda, uwa savana, uwa boa. Na ye, nebu uwa tulina sentence mala, kugula nzungu msawa agamba nti osobola okutandika nezime zaffe zibaita mubende nogula yo ennume nzungu eyo ne kuyambako okutumbula oluliyolwo mpola mpola ziliambuze nzungu buli lwerinyire enganda ejichusizawo kala yesoko okuchuka amatuga chuka face echuka ne viga kitwalise growth rate kumurundi okusokera ddala. Savana buli jeri nyire tekedwa fulumanga eri white. Yo yeragirawo beyande. Katokito mule mtu nyo kulendo lwa amazi ate butunadda tugende ku nsonga yenda bidira.